Nze ssebo njagala nkubulire sozi nkoye ebyenkukutu. Tamuzadde papye. Sirina byempapye. Tamuzadde papye. Sirina byempapye. Ojja kupapira bintu bino. Sirina byempapye. Bannange oyo ye munnaye bw'atyo kuva dda anyumya okamala. Nje ngende mugerekera omusolo ennaku zirasogola bulungi. Ndyoke nkunje Kongo. Koja Kongo. Nja kuwetaweta Kongo. Wetaweta Kongo. Nyole Kongo. Tamuzadde ensonga gyoyogerako njiraba era nkulu naye ekintu ekikulu tulina okuteekamu obugumiikiriza. Nze ssebo njagala nkubulire sozi nkoye ebyenkukutu mbikoyedde ddala. Oyagala toyagala olwaleero ojja kusula. Kyetaaga tuma ebintu bigende mpola. Nga lwaki bigende mpola? Lwaki bigende mpola? Tamuzadde njala nkubulire abantu singa bamanya ebintu byaffe bino nga tetundaba kugenda wala nnyo ojja kwesanga ebintu byaffe byonoonese. Nga byonooneka bitya? Kati nno gwe ssebo nkubulire okyali awo mu byenkukutu njagala nkubulire nze gwolaba njagala genda eri makaago kufumba na mukazi wo. Ekyo sikiinaako mutawaana bw'oyagala genda kufumba naye nga tusoose ebintu bikwata mpola. Mpola ki? Mpaka ddi mpola ki? Tamuzadde papye. Ogenda kusula ebyo byonna sozi oli mu kupalapalanya. Kakati ngenda kusula oli mugambe nti luli newolereza nti simanyi nsusiza abaafiiriddwa. Kakati simanyi olwala ne mugamba kisi awo sikyajjukira. Kakati ate kuno mugambe ntya. Naawe omusajja bamubuuza ebyo. Tamuzadde ekintu ekikulu kiri bwe kiti. Tamuzadde papye. Sirina byempapye. Tamuzadde papye. Sirina byempapye. Ojja kupapira bintu bino. Sirina byempapye. Ani oyo? Nga waffe. Baani? Nga nze Kasaacha. Nange kyakwamba. Bannange nga nsanyusa obbalaba nga munsuulidde. Nga lwaki? Bagambe nti omwenge teguliwo. Nze ngana abantu bajja kumanya bagende. nze leka mama ntunda omwenge gwange. Mama guberekire kale gwe nefunire ka ssente. Bannange nga omuyise kiro. Leero omusoose gunywerako wa. Kalibu. Ate kaali kabuzeewo ddi. Kaali kabuzeewo ddi. Owange. Otuddawo. Nange kantuulewa. Bannange omusuulidde omwoyo. Mbadde ŋŋamba katikumi kataano. Konakoteekamu Kanteekemu kataano Kasaacha nze ebibyo mbimanyi. Ka ekikopo kyange. Mukadde ka 10. Kandeete ekipima. Nja kusobola kuyiwamu bibiri. Nanga nteremu ako. Teeka muka sumuni awo. Nyanguyiza nange. Alowooza tetwazina sheti. Siri twalize nakyo. Kaakano wabula kaka. Kaka. Akange wateeka wano ogwange. Kameka. Gwameka. Senti nga 2. Kasaacha nkubanja. Kasaacha teekamu ogwabiri galo olw'obusasula. Ntuneze mwanyi. Anja kuterako. Omusajja muwomwe. Nja kukwongerezaako bw'aba yeeraliikirira sente owesi. Muwe. Tekusiima kenshi nga bakafa. Omwenge gugize bulungi guno. Mwenge ddala. Awo bwenteerako ekifu ky'ennyama kiba kibi. Kyakwamba. Ne Kasaacha. Kuzemba banja basebe ate muteekako n'ennyama. Nagambye teweeraliikirira kintu kyonna. Tamuzadde bannange. Onoolya lulimi oba kutu? Kyonna. Nze wampa lulimi. Eno bakwetaaga nga nze omutongole.
Ange fudde. Yo tokugenda. Wanji. Wefike. Tusanyusa okulaba ssebo. Anga nze nsinza abalambudde. Otusulidde omwoyo. Gye mirimu wattu. Owaayi. Tusulidde omwoyo. Munange gye mirimu naye akantu ako. Kali kuba omutongole ekigwa munange no ebizibu ne bikujjira. Njakaterezaamu omutongole. Okatereze. Eradde omutongole. Eradde baaba. Osi ati nno. Bulungi mutongole. Amujebale wattu. Tukola ssebo. Owaayi. Wanji. Mpulidde abavuvuma muno mbadde ngamba waddamu okutonda omwenge. Mutongole siyinza kujeemera mateeka. Ebintu ebyo bibi. Bibi? Abantu amateeka tulina okugagonda. Tugagoberera. Okunywa omwenge ekiro. Mwe mutambulira emize emibi. Bano abamenyi b'amateeka mu batambulira bakondo bonna bamala kutamiira. Balyoka bafuna aw'okwekweka. Munnange sikikolera ddala. Era nze essaawa zaabwe zigwa kwama banange mugenda omutongole yatugaana. Munnange awo gwokola bulungi. Essebo. Ekyo kyekirungi. Essebo. Kaakati mutongole ndowooza ogiremuko. Nze ndi wakawalagi. Ako mutongole nga sikatunda. Ako kubaluma akatugaana mutongole nakavira. Nange mbadde kema. Mbadde manyita. Nti waddamu katu. Ekyo kyekisinga obulungi. Omanyi katuwoomerako. Atakako wano katera kuba kaka. Nakaviirako ddala mutongole. Tewali ngeri. N'agendera wano. Neyanza baaba. Kale mutongole. Owaayi. Wanji? Buno ani agusogola? Wundi ono bisase mangaawo. Bisaso yasogola? Nje ngende mugerekera omusolo. Ennaku zino asogola bulungi. Munange mulamu nakani. Wanji. Ngaisani sokola. Banange. Ndaba kwani. Muneyo kunze. Nange nsanyukidde ddala obbasanga. Kalimu ero munju. Muneyo mukyala. Wanji. Olowooza nno ngenda kuyingira. Babuuzaako mangu n'akasana kangi. Omusana ndeete wana akakeeka. Kale munange ngaasanyuse nnyo. Kasana kayitirivu. Munange ndaba kwani. Nange nsanyukidde ddala okusanga. Naye onsuulidde ku mwoyo. Munange namwe mukikyayire eno nno. Munange. Eradde mulamu. Eradde munange. Bulemeza ali atya? Munange bulemeza ali eyo omusana gutwokya. Toyogera ku musana, omusana guli eno. Omusana guli eno. Agamba ky'omwana wattu kimama kirabe kyonna ebitabo. Mama nye bw'ofudde nze. Ankoseza omanyi namugye ku mabeere kati gali bubi nnyo gannuma okufaako obufi. Sirikawoza nsanze, sirikawo mama. Genda mutwala tuteweeraliikirira. Ye bannange, mwennyina zaali ati. Mulamu, munnange mwannyoko yayiga empisa embi. Bw'aba tasuzeeyo adda matumbi ga budde nze sikyamutegeera. Bw'omugambako n'apalapalanya. Mbadde wa loziyo, n'abanga mbadde wa loziyo. Loziyo akyali eno? Bannange, loziyo omumalayo. Loziyo akyaliyo ng'obwedda. Banne, akyanyumyanga edda. Bannange loziyo ng'anyumya. N'akunyumiza ebife bunyama, n'akunyumiza ebibadde emukono, n'akunyumiza ebibadde ebugoye, n'akunyumiza ebibadde entenjeru. Leero bannange ebyokukyalo kuno byonna n'abimalayo. Oyo ye munnaye bw'atyo kuva dda anyumya okukamala. Loziyo anti. Omuzanyisa gw'obadde wamwerabira. Oyo si tamuzadde. Yoyo. Yense. Yeye. Ddala okulaba wazeddi. Munnange naakatuuka era ebbanga siddene. Wafudde ddi eluweero. Munnange nazze. Bulemeza agamba ki? Bulemeza ali eyo musana gwokka. Mulamu nakandi. Bannange ate bwe nkuyise mulamu. Era nange mbadde neewuunyiza. Eradde nnyabo. Sibyotya nno nnyabo. Mugyebaleko. Musana gugamba ki eyo? Eradde nnyabo. Bulungi nnyabo. Sibyotya nno nnyabo. Mugyebaleko. Bannange mulamu mmaze bannange oba ekigambo kya mulamu kyambeeredde ki? Nsonyiwa maama. Mbabuuzizzaako. Muneeweebale tubuuzaako.
Mpemba bwe. Mupemba ono omunankani. Omuziba. Omuziba. Omwana agenda mpisaamu eggaali. Nengwe eri mu lunankani mu lusalosalo wansi. Kati ekigere kino. Ekigere kino kyagiridde ddala bulungi. Kyakyuse. Naye maama. Genda bakuyungemu. Ajja kupozi nagenda wannansa. Bana. Nakandi. Bannange wangi sozi bannange nga nesimye okubalabako bannange lozi mama nsanyusa okubasanga bannange wangi bannange ensinzibu mwanyinazi sooka ongweko mu kafuta munnange egaali yantomedde omukambi agende baguyunge ali muku wamera mwebale emirimu mukola munaino mwanyinaze ekindese mwana zansanze abadde ki zansanze mutwala zansanze omutwala huyo yavudde ne ku mabeere mutwala yowa wangi bitalo nga sinaba mulabako nakajalo mwana sinamulabako bitalo naye bamubuuza ali ku mapeera alya nebatuusa ali ku mapeera alya bitalo gyali eyo munnange bitalo yagenze ddeeyo mu mapaapaali katoyinza musanga mbikajjeeyo bwebali musanze ali mu mapeera oli awomerwa okulya munnange mulamu tweyanziza munaye ebintu byaffe naye muno ntaddemu obugoye bwazaasa mwami wangi munnange mulamu agambye nti zansanze amutwala naye amutwale mwategekesedde ng'omwana omututte akyali muto kyoli wange omwana mumuwa mutwale kati ate ani aganye omutwale muno bwe buli obugoye Jero omwana mutwala ate omwana omutwala neze neŋŋaana munnaye katugende munnaye zansanze yangu tugende ewaffe bano bakaddiye tojja basobola zansanze kamba were kamuwerekereko tumuwerekereko kozi ate ffe tuwerekera ffe tuvaako emabega ate awerekera okulembera tokulembera leta kwateko ate omenyeke nakandi naye alina entambula ate kyenewunyiza nakandi ekabina kakagana okugwako amazima katono okuva mu buvubuka era akabina era keeko kana akabina akagwako edda ako wangi kyotonetegere akasuka nakandi okalaba alina akasuka nakandi ono akulembera nze nveeko emabega kubanga ajja kunnemya n'entambula kakati kumwembya neyagala okukulembera ono awange nazadde wuwo nga toliyo ate ng'ogamba ki munnange nga nziza okusaasira ku byakutuuseeko eggulo ebiki temunnabitegeera munnange ono omanyi yabadde eggulo wange kati aba ayingira mu kisenge gye yasuze aba ayingira mu kisenge ayingira ekisenge n'alinnya ku kintu ekigere n'atomera ekigere kaakati ate aba akyali ku kigere nga zireeta omutongole kasaaki anono kyakwambala babadde bano nga nabo tebadduka mu kisenge nati olw'omutongole okukwata abantu ng'obudde bugenze nga bano ate nga tebamutuula ku nsingo ekyamuguddeko kale yakitegedde bannange obulimba bwange eggaali yakubye kakati wulira kyogamba nti nno bwedda tannabagamba ate yatugamba kakati leka nkyogere jangu tugende wabweru eno nkunyonnyolo ensonga eyakuyisizza njagala nkubulire mwana wa nnyabo Bemba nina ekizibu oyina ekizibu nina ekizibu njagala nkubulire Bemba kizibu ki mwanyinaze mwanyinaze nze nagamba ekizibu ekikwatagana ne mwanyinaze nze wakiri okufa nenvaawo naye ngaate ekizibu kya mwanyinaze ekimaliriza njagala nkubuulire omanyi munnange nagenda nefuna kuno ekikwangala kyange ekikwangala ate kiki ekikwangala munnange era nti ffe kuno abasajja abalina bakazi baabwe tubayita bikwangala naye mwana wa nnyabo Bemba njagala nkubulire nkooye embeera eno
ndikadigira mu mbeera eno yakutunda mwenge njagala kubulina mpulira njagala genda kufumbako mu maka mudya ate ndyagala gogu saagala kufumba na mujja wange mpulira seetaagira ddala nfuuma ntyo ne mujja tekisoboka kaakati munnange nga ntambula nga ngenda ku musawo wamanye omusawo kye yaŋŋambye nfune akaana nga ka myaka 4 nga tekakuulanga linnyo lyonna mu kamwa akaana akatuka navaawa munnange nange ntambudde ku bugoye kuno simanyi gye nnaakajja naye kweweka omuntu bwensubidde alina okunnyamba olina okukanoonyeza bbembe olina okukanoonya yataaka akaana kaki bagenda kasaddaaka kakusaddaaka kati bajja kasaddaaka tufune omusaayi gwako ntwaleyo n'embuzi enzirugavu kati abanyini kaana bwe baligenda okutambula okunoonyereza akaana gye kaalaga ng'ebirowoozo balaba byakaana kato oba bya mbuzi naye nno mwanyinazi ekyo kyogedde naye ndaba nga kiba kyagalayo kasente sente nga mmeka siringi sindoza nga 25 bemba ngenda kujja wa sente ezo naawe kati golooza ndi omulimu gwo ngenda gukola nzekka naye bemba nsaasira ngenda gula mbuzi sente ezo sirina naawe gye ngenda zijja tulina okubeera abantu nga 3 abananyambako abo 3 tebaleete mu olugambo omuntu muweke sente olini gwe naawaako n'omulamu mutemereko tubenga ekintu kiggwa kyendaba amagezi gendaba ngaagamba ngu nonyayo 2 ago nja gafuna ago naye abo boyingizaamu abala tebakola lugambo buneesiga mwanyinaze ng'ebitubo binkwasiza era nkukakasa nti nze buli kimu nyakitereeza tugende ago nja gafuna omusajja abadde atuyamba munnaffe kyakwambala Kasasha soko sesemu erudde kunywa bunye mwenge yo baba kutaka wesambe taka bwenye Rozi yo sokole wabadde ononye byannyanja bwasanze abakuba ettaka n'okyama nawe n'okuba ettaka sambe taka bwennyunya nsamba bwennyuma olwo ebyennyanja obitaddewo bitulisaawo obiwubuza wani olirute mu kusambata otyo okakana obudde nga tebuzibye musambataka okuva kumaita paka sami n'ebyennyanja ndi nabyo katinabyo obudde buzibye okwereka ntwali omusajja ebyennyanja konze kakati nenveza ekyeggulu bazifuna mbitwala olwanobikolootya nembitereka mbitwala enkya ebyennyanja wange byabadde bikalu bugenza okukyanga olaba nomwatalina yegweta wabadde nekisuubira response omulabi oziyo naawe soko mpereko ku kano ebyennyanja bukenwanyisika ebyennyanja nga binuze soko mpereko ku kano omusajja bano abatambula ekiro n'obugaali omusajja kagenze naagwa wali
Nakagari. Wagenza okusituka ati nakagari ke. Tubadde tuga nti asitula mufu. Tulabe mujje tulabe. Mujje chamba temujje tugende. Towera birende kwawo, towera birende kuyomnaka. Wakakacha. Kakati oragawo. Yamwe chamba tezo. Chetugende mutongola alagende tugende tukupeza ekitamivu. Situkukumula kiti abantu. Kirusumbuwa. Obutenga bwagenze ddabulala nfudde. Obudde njeyo obunnimiro nga ndowooza obudde bukyali budde bwakalamusa edda bwe buti. Emmere y'omusajja ngiwaase ddi? Ngitaddeko ddi? Banna, bitalo ono. Naawe oyimba yanguwako eno. Obwedda ndowooza nti nno ngaako mabega kumba oli eyo otudde butuuze eyo weesimbye. Tuulatuulako awo naawe ngenda kwangulya. Kati nno oba ntandikidde ku ki? Mala okulaba mu kikamu. Nfudde. Mupipa temubanga mu mazzi. Ate nga ne mutogere manju temuli. Kati ngenda kukola ntya? Kati kamala gikola ngisaaniike ngende nnona amazzi. Akambe kaliriddawa. Bitalo. Akambe kaliriddawa. Akambe nakatadde wa mwana wange. So nzijukira nabadde nga akasimba ku kitooke. Ate nembanga akakima. Kati ngenda kajja. Kyokka omukazi nkoye ngenda kudda ntya mu nnimiro nnone nga te nina n'ebyokukola ebingi omunaku ng'alabye. Kyokka bannange akambe kambadde mu nkwawa. Amazima ndi wano nekajjabulanga akambe kandi mu nkwawa kati. Naye naawe olimba nnyo mwana wange. Kati waba kubaawo bantu sandiswadde. Goba olwala olwalanga mukazi. Lwaki sozi oba nsula bulungi obanja bulungi bibakwatako buli waita nti wuyo abantu bakuno muntamidde ddala. Nze mbagamba okusula obubi oba nze mbagamba okusulira lumondo omwokye. Bwe mbanga nsula bulungi obanja bulungi bibakwatako buli waita nti wuyo buli waita nti wuyo abantu bakuno munjagazaaki naye munjagaliza ddala ki buli waita ate kiki mwami wange buli waita nti wuyo buli waita nti wuyo abantu banjagazaaki baani abo bba abazze bakutabangula kiki ate nzijukidde nzijukidde mukyala ndi munyiivu nnyo mukyala ndi munyiivu ate olwaki mukyala ndi munyiivu olwakakuba kayika nak'emmanju mukyala bwe nali naakakuwasa akakuba ako kaali kafunda naye kati kagenda kagaziwa ekitegeeza nti waliwo omuntu omulala akajja batiramu atali nze. Mwami naawe olimba ekyo kyekikulesenga ojja oleekanire kuba olinawe noti inaawa obadde oyagala nze nga nkyesanyuse nsisa amannyo ku ngulu nti nsanyuka nnyo kubanga bampita emmanju. Wandizze nga tutuula wano nga tubyogeramu ng'ebintu bigwanalema kuleekanira nga bampita emmanju nze nzyeteese naawe. Tokimanyi nti omuntu okuyita emmanju muyinza okuvamu olumbe oluyinza okusanyawo amaka gonna. Mwami munnange onaasonyiwa kino sikikolangako naye kankikoleko olw'olumu. Mwami munnange olimba akakubo kennyini gw'okayitamu ku makya. Akakubo go kennyini n'okayitamu amatumbi g'obudde. Tokomye ku ekyo n'okayitamu
n'ekiro ngako maama katagaziwa kabaki kyoyalo tegeza nize sitegera manya bulungi twano nze ninyeewo wano sinze ninyeewo naye kati akakubo tekakyali kakubo kifuuse kikubo oba wambaliga oba wancaca simanya nyakeejaba atyamu naye nga tekakyali kakubo kifuuse kikubukubo Baba, Rozi, mbele ngasanyusa okulaba. Ngasanyukidde. Ngasanyukidde ddala munne. Kandi ate kiti kyaffe. Leta. Owa. Manje. Ngasanyusa okulaba. Kale. Ekiti kingi. Nange mwami Roziyo. Munnange ngasanyusa okulabako. Nakulaba. Roziyo bukyayi. Nkukyaye nnyo. Eradde ssebo. Maama. Oli otya? Gyetuli. Omusana ogulaba. Mwami Roziyo omusana gwaka. Omusana kyegunkoze mmange eyo. Omuwemba gwengedde muto. Maama. Ono omusana gwaka. Owange. Wanje. Munnange nsanyusa okulaba. Nnyo. Muli mutya? Gyetuli. Mbadde nzijaawo nga mpulira amaloboozi gali jjuju gali. Ne ŋŋamba oba kikyate ekibadde mubadde mu kiki? Rozi. Wanje. Owulidde? Mpulidde. Roziyo ndi munyiivu. Roziyo osobulyo. Roziyo ndi munyiivu. Roziyo ndi munyiivu. Roziyo olagawo. Ate oba oli munyiivu. Kati olwobadde ogenda ndi munyiivu lwako baggwe. Siri munyiivu lwako baggwe. Ndi munyiivu lw'abantu bakukyalo kuno. Ate bwe batuuse. Ndowooza endulu ezaavu ze waziwulidde bulungi. Naziwulidde. Koze sijja kukola mulimu gwonna nga sinaba kumanya kyakubiza ndulu. Kogwe. Nayise manju wange wano. Kaakati mba ntuuka katunumba ku buyuukiyuuki awo. Bwensanga kasajja kaffe kano ka Kongo. Akampi. Nga mbuuza Kongo. Endulu ezaavuze. Zo zaabadde zaaki. Kongo ng'afukumulira nze bigambo. Kongo ng'agamba nti nze sozi olw'okuba nsula bulungi. Ndya bulungi. Siddukira ndulu. Ng'ayongera nti nze sozi sisuza bafiiriddwa. maama nnyabo otyo. Ng'ayongera nti nze sozi siziika. Owa njagala okumanya obutaziika n'otosuza bafiiriddwa Kongo bimukwatirako. Nange kyenvudde ŋŋamba nti Kongo ekintu ekyo bimukwatirako. Kaakati kwegamba bwalabye nnyiizi akwegamba tegedde nga nnyiizi. N'alaba nga nnyiizi kati bwalabye nnyiizi ngenza okulaba ng'atambula gweri nange ndabya ggwereddeyo naye ŋŋamba nti kannyombe n'ennyomba okuva awo okutuuka awo kati nno munywanyi wange ndowooza ke kabuguutano k'owulidde. Wabula akatiiko akati waali kampadde naye ebyo Kongo byabasanga n'amanyiira agira amanyiira mmwe Kongo nze ebyo byakugambye nga bigambye nze n'abigamba nze wabula era abiŋŋambye. Era bikugambye abigambye. Lindako nsange Kongo. Bannange ngenda kukwata Kongo. Ndyoke nkunje Kongo. Kunja Kongo. Nja kuwetaweta Kongo. Nyole Kongo. Ndyoke nsitule Kongo. Nsitule Kongo. Musauke ayagala kutumanyira. Sauka. Neno nja kumujjayo. Kongo. Kongo. Sauka. Kama nina. Tulwacha atumanyira bwana. Nano munange ebyo sibikoze. Bwe nkomya obukomi waka wange kati bwe nafuna omuzakisa anaabayita mu kkubo yanambulira ebyendulu kyezabadde zivugira wanje sooka otuule wansi. Ndulu obwedeze zikutawanya. Ndulu